Kati abakazi batandise omuze oguliwa? Ogwokulya. Bagula ebyokulya nga tebannatuuka waka ne balya. Ne balya. Mbw abaana bali mu holiday. Naalya. Endya tosobola kulya ku kabbagako, oluba okukatuusa ne bakalya konna. Nasanze abakazi nga basatu ng'atudde. Bapakinze ku road side wano ekyanja, natambudde ring road benti. Ne bapakinga ne balya. Nga balya. Naye nga ddala alina omwami gwe yalese ewaka, oba obuvunanyizibwa bwonna ng'abaana byonna Nga gye bali. Anti bagamba nti kati oyagala weerire ku chips chicken, olugituusa nga abaana ne bagigwamu. Bagiyiikira, ate nga gwe yingini. Kati oba nga ddala mutuufu gwe yingini, ng'omukyala gwe yingini gwokola, kubanga era abakyala abakola gye bali. Ddala mu butuufu kiba kisaana yingini yo nesooka nekola ki? Neetereera. Netereera. Bwomala okwetereeza, olugendo abalala nebo n'abanyonyola. Naye abakyala baba batabuse nnyo, kuba nazzi kuno Kinange omukyala kyekugamba. Nazzi kuno omukyala nga kalyako omwana we, naye kalyako era nga banenya nnyo abasajja, odda muty eyo ne muli embizi yammwe. Embizi yammwe. Eh, Ah, so okomezaawo emboozi y'embizi. Kale nze singereze kuki, nze ndi musajja mubizi, era bwondaba oba olaba embizi ngezze yaniriza abantu babiri, Suuna Beni n'embizi. Embizi. Tuba tuyingiddewo, tutuuse. Era bwogwa nange mu love, oba ogudde oba ogudde mu love n'embizi direct. Naye kati osobola okwekwana n'omusiraamu? Ii, ebyo byonna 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 biba bizibu singa oba mwavu. Era omuntu kyolina okukola kiri kimu, kusooka kulwanyisa bwavu. Bino bye mumbuuza enkya neggulo, mbu osobola okukola n'omuwala omusiraamu, ebyo bimubuuze muntu nga talina ssente, naye nga bakimanyi nti obaamu Nazo. Tebabimanyi ebyo, tebagaana biwulira ebyo. Ebyo ebintu by'abawala beboogera mbu omusajja ayina simanyi mbu ali embizzi, babigamba muntu nga bamanyi talina kiddako. Kati omukazi osobola okigamba Suuna Beni, musigenda kwagala lwakulya mbizzi, ng'akimanyi nti ogenda kumukubira essimu abimale.